Sabiti kateweze nama nga wavuka mu district ya Moyo bakalakala no busale okwe kumanga baga matabye okwenda mu kitundu kino tebabayambye kino kitidde okulwanagana wakati wabwe n'abantu mu South Sudan bebagamba nti babatuntuza Ssaabadduumizi wa poliisi ya South Sudan Gen Pieng Deng Kuol agambye nti mwennyamivu lw'abantu abafidde mu ssaabadduumizi buno era n'asuubiza ng'embeera eno bwetagenda kuddamu kubaawo. And we are concerned about our responsibility as the institutions that are tasked for the protection of your life and your properties. Abakulu bano bombi badde mu kitundu ky'ejjale mu ssaza ly'e Kajokeji ku nsalo ya Uganda ne South Sudan. Bano badde batongoza abasirikale b'enjuyi zombi omuli poliisi n'amagye abagenda okulawuna ku nsalo okuziyiza okulwanagana era nga bano batandikiddewo leero. Abantu ku njuyi zombi babadde banyiivu olw'obukuubagano buno oviiddeko abantu mwenda okufa kumi okulumizibwa ssaako obusiisira kikumi okwokebwa. Anybody who threatens anybody becomes a legitimate target. Yes. Nobody has a right to hurt or harm anybody. Are you good? Security presence must be robust, must be strong, and must be visible. Ye Ssenkulu wa poliisi ya Uganda Gen Kale Kaihura asabye abantu ku njuyi zombi abadduka amaka gaabwe okuddayo eka kubanga bakuweebwa obukuumi. No more life should return to this part of our countries immediately. I'm not giving it even a second. And we are sure your protection is assured. Onawadde nsalesale wa sabiiti emu okwanja ebivudde mu kunoonyereza ku biki ebyaviirako obukuubagano ssaako okutereeza ensalo z'amawanga gombi.